kakamuje mobinye mwabya balya bategana ho wanise polikampwanchimpwanchile onikyoli kakamuje mobinye mwabya balya bategana ho wanise kakazi kwoli kauta ukazi kwoli uta ukazi mwe muli uta bakazi mwe muli bauta okolimiwe okomerewe obone bone osikire okolimiwe okomerewe. Ok, bye Connie. Bye mam. Uh-huh. Nisasa gaya dokita mbutufu wa yoji manjibulu unji. Ya uwe bitio, kakati mukama wangu yo dilaila. Bawe, alinaka side dish. Katika agena neka uonga muwara wawe mudogo. Kakati umwano ya badani negu anjiza nzeneta atawe vya. Ya? Yeah? Hey. Yeah? Hey. Nga ya gala kwe gata nawe neta atawe. Iye. Hey. So koleke, ombuzi za chek za kitle. Wabade webi ntubinji nyewe ya dokita ni muwala wa mwa. Mm-hmm. Na ya kasaidisha yako kekani. Lusinda, yipi ntubia wanasibi yangu. Sagara kuliku ingiza muma angu kati. Ok. Mm-hmm. Koni, come here. Have you met mom? Yes, she just stepped out with aunt something. Auntie Milan? Yes. Ok, let's have tea. Omukazi oyo ulina kubuza n'omwegano kati ali uwo omuyita otya? Ekituufu Henrietta, omukazi oyo girlfriend wange. What's that supposed to mean? How long have you known each other? Quite some time. Is there any problem having her? I don't know how to say this, but you and I know each other. When I'm wrong, you forgive me, and when you're wrong, I do the same. That's right. Ndabye Vianney, nganyumya n'omukazi oyo as if they knew each other. Naye kyewuunyisa Vianney okwogera n'omuntu gw'asanze mu maka ge? Tekyewuunyisa, newe mbanze. Sobola okunyumya naye yadde nga mpya gyendi, naye ebbanga lyamaze lye linneewuunyisa. Bamaze eddakiika nga ttaano, ate nze obwenzi bwa mulamu wange mbumanyi. Oli mutuufu, naye omulowooleza kinene, ate mangu. Kale, ddayo eri mukazi. Oli mugenyi wa fesebo? Enyabo. Tusanyuse okula. N'abalaba ensanyuka. Eradde sebo? Eradde munnange. Sibetano sebo. Bulungi. Usibye mutya? Bulungi sebo. Yenze Ssekubunga munnabutambala entolomwe. Nze yali bba wa Melani, mukulu wa bba mu Vianney. Amazima mbadde sikulabangako. Kituufu tondabangako. Naye nteebereza buteebereza nti oli muto wa Dirayira. Kituufu? Kituufu sebo. Mufaanagana. Kubira bba mu Vianney nti mukoddomi w'atuuse. Oyo nno gwe natumanga eri Melani ng'amutwalira obwaluwa nga mukwana. Omutuusi oyo yantagaza. Ye mutuusi. Muvandimwe. Anaba muvandimwe. Omutuusi yamtaganya. Yantagaza. Kale watu. Naye nno mbadde mbaleetedde ebibala. Ensaali, amatungulu, enkenene. Naye abayaye ne babibbira mu paaka. Yee nga tuzisubiddwa. Simanyi oba eggwanga lino liritereera. Lijjudde agabbi. Ensawo ennene eti
Yingira mkulu sekuru. Sali dwaji. Sinda nawe kwate simu. Atingenda kuza kochi. Leo niki, ruachito ndeso juwa niweko ila kumusongazo. Lucinda, now I realize how stupid I am. I need someone by my side to guide me. So you want me to guide you? Yes, Lucinda. It may sound stupid seeking help from my young sister, but I really need your help. What guidance do you want? Okusobola okwesonywa Viani. Njagala genda mbawala bunkube ekyeyo. Iraze sente zinadde nkusaba. I don't want to be a fool for life, Lucinda. Ninao milioni msanvu zendali nasirikira. Njagalo nyongireko nga teko nginde, ato nyambeko. Kukampani enentwala, kubasa agala gwamba feri. Viani yangambi ento inabia wakola, bia yate gede. Ateka wavayo, kati ngenda kusangawa. Ninakaloji mwensula, ngenda kula giliroji. Sigenda kujamuloji mkwano. Na yo mungu jenakuleke detu sinkane yo bobo ya galangu yambi. Saga la kugenda yo, nga vya ni jari. Nzijia haka janja leo niki. Dayo, nonyo abude, nzije. Luachi sija juli. Neda nyabo, nange natadiso rugendo ruangoru wabu fumbo. Resimanyi oba narumalako, saga lo sebele wendi. Kuwabu likimu chijia kutabuka. Kale kale, kaneka zenzire yo. Nenga vya ni namo koi. Bwento nange muwala. Elade sebo. Elade. Mugamba mutya. Jetuli. Sibyote sebo. Bulungi. Yegwe yuventi. Yenze. Onasonyo kukubuza. Sibu taba na ambisa. Gwani. Na yenze sekubu. Yali basenga mwemera ni. Na ye munangi. Ebintu byatu tabukako. Yena kuata chigali. Zene nkwa tabu tambala ntolo mwe. Chitao Viani, haba mkodomi wangu. Okay. Hey. Sazo kula wasewa. Habwe kari ya mwatu. Katimba kuhita achia mwamise kuhunga. Mbabalu, bawa singa au. Mbabalu, kacholi wa dembo kumpita mwami. Kale mwami. Na inu, unyapule itidili wala nantalo ikale wika. Amalemu, amakuba.
amakusu nantoke nobulimawa niyaze nyumwami webale kusima na yaba yaye babibye Mbade mbiye sunze kuwa bulijombi uli ya mbutabo wa Luganda. Olame munange guanga linoverijudaga ya agabi. Tebeleza, ensawe namba enene wete. Gaji tutenga na katuka mpaka. Kasuye te mwabademu bintu vya mkasa. Nenda mchala, mwabademu vivalabi vyuka. Nenga mwemitie mito, mwemi mwino kuruwa nenyo. Hubu bibu gwemu guanga li. Kale mwami sekuunga. Senga melani yagenze ko mutauni ne mami simanyi we banadira eh yazeddi nakunga nye mabega kukola ki kutu kyalira ko bukyalize kale muchala Nina, un nene sawano. Sense okulaba Everest. Neddalo sense obonke na bukenyi. Obolo uza nze gata dleira na viyani. Mkule Everest, kulecha kule setu nzija mbigamu. Lero mpiseko mkulu. Kale, nze kulaba mkulu kama. Tombuli la choze kula na goze kulaba. Mkugulide, ingira wings. Na yanzi za... Mukuru kama. Sasa nso kula wase. Tonkwenja kwenya nchimani tonja gala. Mukuru kama aliwa. Eno tali iyo. Mukuru Everest. Wanji. Ngansa nso kula ba. Sanso kula mukuru kama. Kwagala mwe dachika. Biri satu nya oba mukaga. Biri satu nya. Akale kumi na yetu veko anungu. Tudeko wali wabaya. Ikale. Mukuru kama. Wanji. Kakati. Omuchalo yani. Muchalo chi. Oyo kwensanze uo. Everest. Omuchalo yotatumalira budde tuogere bitulese. Mukuru kama, tuli bantu bakulu. Omuchalo oyo bwafunira ebizibu ewo bitukwatako. Neche kisobola tusanyusa kuyamba nga tewatubuulira kituufu. It's true for your girlfriend wange. And if all goes well, we shall become husband and wife. Wanji, wadala oba ne Viani yamukuteresezza. Ateba kuatagana batia ni viyani. Teba kuatagana. Nemba dendo oza. Nti waliwe ya kuzanyisi zaka badinga viyani. Kaya kuzanyisi. Oye wangi wadara. Kakati omukade. Wamunyo onyele zako ngato na mufuna. Namunyo onyele zako. Atono. Sinaba kumunyo onyele zako. Wamufuna di. Everest. Hivi buzo ngonjo chabinji. Togiranga basajja muganda wangi. Juzi wano Delilah lwe yangoba. Nalina okutambula olugendo lwa mayiro 27. Saali na sente zintambuza. Kati obudde bwali bugenda kunzibako n'ensisinkano omukazi oyo. Omulundi ogwasooka namusaba ansuze. N'agaana. N'enziramu ne musisinkano omulundi ogwokubiri. Awo nakkiriza okunsuza. Kati twatandikira awo. Olwo nga Nakiranda abadde ki? Nga mkumi desimwe mirundi kumi nesa tungata kuata. Mubufunzi, ya kulonde kubo.
Everest. Atecho tekinyumide era si kyagadde. Nze sitera kwagala kugamba bantu bye baagala kuwulira. Wabula mbagamba ebyo bye beetaaga ebibagasa okuwulira. Wadde bibanyiga omukazi oyo munyoonyerezeeko. Kama, ojja kwambalira omusaayi omukolimire. Kama, nyoonyereza ku mukazi nga tonnaba kunywera naye. Simanyi walidde dda ku bisoobooza bye. Nedda, sitera kuba papira. Gano ge nkuwa, asokaddeyo gye yabadde leero, akulage ku sisita we oba bulaza we. Abantu baba n'ebikolimo, ate baba babalagavu nga oyo Leonic ne Lusinda. Siba bulungi. Soko ninde mkuru Everest. Dirayira tomulinzeeko. Ate mwagazaki. Omugezi waffe yamuzizza ku mulimu. Era kati tukolera ddala bulungi. Mbadde ntutte eddagala waggulu awo. Kati bwe nvuddeyo ne nga akankyame mbooze ku munywanyi. Weebale mukuru Everest. Nawe weebale kumpuliriza. Kale si. Beera bulungi. Nawe. Kale. Everest, muno gwe wabadde oyayaanira okumuzza ku mulimu namuzizza ku mulimu. Kati ate wano okyanoonya ki? Mbadde ndese ddagala waggulu awo. Amadda kwe kuyitirako wano mbuze ku mukulu Kaama. Gwe ne Viani munteeka ku bunkenke. Saagala kubalaba wano. Ekirala, special deliveries tuzikola na motoka oba na pikipiki za kampani. Gwe sikulaba na kidduka kyonna. Emmotoka zonna zaaweddewo. Ne piki byonna tewali n'ekimu zonna zaagenze. Kale genda ku mulimu. Oli otya munnange? Ngamba oli otya? Everest, omuntu akubuza tomuddamu. Chichi. Anti namukuba ekindazi. Ate mwasisinkanawo. Ebyo mizigo Viana gyawunyerera. Ate nja kukuba ekirala. Bwe mutalekera okwesiruwaza. Si kya bugunjufu Everest. Ne bwe muba musoowaganye omuntu omubuuzaako. Nze badde sikubuuza okuva lumanyiza ne Viani. Weetereeze. Ate abantu bajja kukyawa ggwe. Oba nkyawa bankyawe nze kasita neeyagala. Mularu. Nedda. Mukowu. Emyaka gyejo. Sainsa okulaba sebo. Kale wattu. Oli otya eno? Ndi bulungi. Osibye otya sebo? Sibu bina akatono. Yenze sekubunga bba wa senga mwe Meloni. Basenga fe Melani? Sorry. Eyali basenga mwe. Simumanyi ndi mugenyi. Wamma, sikumanyi. Era sikulabangako. Kyenva saakuleteddeyo naye dda akantu mu kyalo. Mwala saakusuubidde. Tewali buzibu sebo. Gwe buli mwana wange. Omugenyi akyala. Baakyalidde n'atabaleeterayo nadde empeke ya kasooli. Abeera mu ggulu. Kale sebo, olindeetera olulala. Oba naalikuleetedde kisinga nabadde nkusuubidde. Kyonna, ate naalikyaniriza. Kuba a gift oba surprise, tebajeeronderamu yandimpadde kiri. Weebale kubaamu magezi mwana gwe ng'okyali muto. Kuba osanga omukazi omukulu n'asiwuuka empisa. Ne bamutonera ekimuli mbu singa ezo akiguze baazimpadde. Nze kyonna kye bampa, I don't complain. Bwe nandikuleetedde omubisi gw'enjuki wali gukkiriza. Yes, Mr. Sekubunga. Bee honey is nutritious and guvumula n'endwadde. Awo nandikuleetedde kadoma akaloddo oba sukaali gguru. Thank you, Mr. Sekubunga. Nsanyisa okulaba. Awo sikutegedde. Anti mu Lungereza mulina bwe mukyogera naye nga kitegeeza ekyo olinga akugambye thank you. Otegeeza you're welcome. Yes, omanyu bwe bukyanga siri wa kwogera Luzungu. Nalo luneegaanira ddala, neetetenkanya. Ntegedde sebo.
ate nkwa agadde lwa nsonga olabo neva zanga sikuletedde atolo we naleta oweka gwe weka kale sebo naye we nandi bilesa abayaye bali bibye mwana wange egwanga lino limwaga yaye gakondo gasimula mayu era mulina okulwana ennyo ng'emiti emito okulwanyisa obubbi egwanga ligenda kugwawo. Kakazi kwoli kauta, ukazi kwoli uta, ukazi mwe muli uta, bakazi mwe muli wa uta, okolimiwe.